as usual nabagamba ono ekyambongonze naye ngamba ono musajja ona ba Gravity as usual yajuzza abantu bazze mu bungi okwagira Gravity zagenza wera sawa 2 ng'omwana ono ali ku stage ba muziki ku muziki mayi n'ennyimba ze simanyi Gravity ono abana ennyimba ze nga ziri awo naye nga tuzaagala bwagazi bijanjalo ani ayinde nene. But then people love the music, so I know mchalo na atera okugwa ku stage omunene as usual babadde ku stage babiri ekyabadde wali kyabadde kyakabiri era leero omukazi teyameze stage oba muzimu gwo kumenya stage gugubere bana babiri kabako yagimumenye yagiguddemu n'egweri era webityo byatambudde of course twafunyeko ne nobat yali ayina organizing no musanyufu kwa bamugamba shone wena batejjudde ngerimu abantu babiri ng'oli wakusatu tojja Kali, tukulaze mbera gravitation yonanga you transparent mbadde so much controversies in our TV you know but amudduse anakwasa takwase so until what transpired yo yatambudde etya ani asinzo yimba all that let's show what happened tuyongere Ngenaku z'omwezi lumu omwezi ogw'ekkumi omwaka guno 2022 Gravity omutujju yaluyita ani ali n'ennene Lugogo ku Cricket Oval lwali lunaku mulindwa eri abawagizi ba Gravity omutujju saako n'abasunzi. Naye nga bino byonna tebinnabaawo Gravity yasooka n'afuna obutakkaanya ne promoter gwe yasooka okukolagana naye amanyiddwa nga Nobat Events ng'obuzibu bwava ku ssente era nga bawanyisiganya ebisongovu ekyaleetera Gravity okutya n'abawagizi okweraliikirira. Wano nno Gravity yagamba Nobat obutageza kulabika ku konsati ye ng'era twasula ne kamera zaffe okulaba oba Nobat alabiseeko naye nga buteerere. Tosobola kulanga show in a bad way. No. Tekisobola kuhappeninga nzate nze ng'omutegesi mbadde sikimanyiiko. Nobat anoonya mawulire era tugamuwadde ojja kujja naawe okole interview kuba oyagala nnyo interview ojja kujja bakwogereko Nobat Events okyegera ovimbe site okitegeera kuba kati ye eimu ye ayinza okuba bambi ayagala omwoyo gwagala naye omubiri gukooye. Kyokka Ssaabavulu Balamu yalaba batagala n'ayingirawo era n'akwatagana ne Gravity mu ani ali n'ennene ebigambo bingi byayogerwa mbu Gravity agaba tiketi ez'obwereere era zaagenda okuwera ssaawa 12 nga Cricket Oval ejjudde. Abayimbi baali bangi abawerekera Gravity omwali Mick Wine, Green Daddy, Ziza Bafana, Navio, Miss Henry n'abalala. Kabako ngono baba yamenya ne stage kino kyaleetera abantu bangi okuba ebituli mu nzimba ya stage abamu ne bagamba nti Kabaka akozesa amaanyi mangi. Omulimu gugwawo mu respect mu kunyumirwa kati nange sinyumiddwa kati nzirawo waddumuna nga banteeka ku TikTok baba banyini byuma bagamba oyo amenye stage yaffe kati mugenda kunteeka ku TikTok bangi boogera bingi naye nze wendi. Zaali ziyingira ssaawa 4 ez'ekiro Pastor Bugembe n'akulemberamu okukuba fireworks ng'akabonero akaggalawo omwaka gwa Gravity 2022. Ku ssaawa 4 n'ekitundu ez'ekiro Gravity omutujju n'ayingira ku stage mu style n'akuba abantu b'omuziki paka ssaawa 6. Mu bigambo bye yeebaza nnyo abantu obutamuyuwa n'alangira ne Nobat Event eyali amusudde. Bannayuganda balabika bayingidde endongero basazeewo bagire lwaki buli omu abadde afuna buli muntu afunye imaye tewabadde flop yonna buli muyimbi afunye tegera kati naffe tuddamu amaanyi tugenda kwongera oyimba tugenda kwongera oteekamu obudde mu music nze siyimbirangako bantu bwe bati kukyambaawo sibayimbirangako lwaki munda ambadde yamu badde nnyonero
mbadde sikaaya ewawundi mukaaya. Teyakoma okwo n'ayongera okulumya mbu ye muyimbi w'amaanyi okusinga Chameleone, Bebe Cool n'abalala. Abayimbi abakumaddwa ku ngaloza togenda kijjuza bakati baweereza. Abirabye kyemanyi gyali mu Amerika Chameleone birabye tegeera nigoza dda kubira mu manozera. Ne drop zabo ziraba kanze drop ya Bobby Wine mbanjagazaaki eya Good Chameleone mbanjagazaaki Bebe Cool mbanjagazaaki kalo so sabe ya Bobby Wine ne ya Chameleone kati Bebe Cool for what use tegeera kati so abayimbi abo banafuye ebitiibwa ado baliyo bawozade muchachi kubade muchakola bitu kada bamikola biri mubanga bakubeye ekifana everybody wanika everybody yetona biri mubanga bakikuba katona nyakagala omwaka kuona kukula everybody kugala ngukale